nga parking ebogeraba yali jjudde emotoka nyingi ne sayidi wano kati ne tulyoka tubeera nga tukuŋŋanyidde wali ffenna ku lwa 16 Februari 1977 abakulembeze bangi mu ddiini abaali bakuŋŋaanidde ku International Conference Center e Kampala ku kiragiro kya Idi Amin. Ssaabalabirizi w'ekkanisa Janan Luwumu yali omu ku bo, weewaawo ng'alabika byonna ebyali biyinza okuddirira yali abimanyi nga n'ekyokuttibwa kimu ku byo. Obutategeeragana bwe n'Amin bwali buvudde mabega. Abamu bagamba nti bwava ku lugamba Amin lwe yawuliranga nti Luwumu n'abalala baali bategeka okusuula gavumenti ye nga bawagirwa Tanzania. Abanoonyereza abalala bagamba ekyo kyali kyekwaso. Obusungu bwa Amin bwava ku Luwumu kugaana kumuwa ku ssente ezaali ez'okutegeka ekijaguzo eky'emyaka 10 egy'ekkanisa mu Uganda. Ssente zaali zivudde Bungereza. Naye kyonna kye kyali, Amin yali ategese okutta Luwumu mu buli ngeri. Waayitaga kikantono omukulu gwe baali bayita Brigedia Isaac Maryamungu nga kati ye yali omwogezi omukulu w'olunaku ng'avaayo n'atandika okwogera mu Luswayiri nti leero lwe lunaku lwe tutegeddwa kwogera amazima. Yakyogera mu Luswayiri ati leo ni leo, ni siku ambaye tutaeleza ukweli ni uko wapi, uvumi umeendeshwa, lakini leo ni siku ya kutoboa. Kati wepulira ebigambo ebyo ne mpulira nga biwawaala mu matu gange, naddala nga Ssaabalabirizi waali n'ababishopu we bali. Bake yali anatera okuyingira emyaka 3 mu kiseera ekyo, yali kapiteni mu Uganda Army ate nga Mwawule yali avunaanyizibwa ku byenzikiriza eggulu ku kitebe ky'amagye ag'omu bbanga ng'okwagatako Nakasongola n'Entebbe. Anyumya nti ku lwa 16 naye yali ayitiddwa abeewo ku Conference Center mu Kampala. Waliwo abantu abaaleetebwa okusoma ekiwandiiko ekyalimu ebiraga nti baali beetabye mu bikolwa eby'obuyekera nga bali ne Ssaabalabirizi Luwumu, Baminisita Obothe Ofumbi ne Linah Yolyema. Ne baleeta omuvubuka, baali bamuyita Ogwanga. Omuvubuka oyo baamuwa nkunkumulwitu y'empapula eyaliko ebigambo ebyawandikiddwa obulungi mu Luzungu olusenekerevu. Yali awo awali omulongooti gwa bendera awavaagwa amazzi, yajjiranga n'akololamu ng'alinga ekifuba kimuluma oba wansi ebitundu eby'ekyama yenna atulugunyizibwa. Luwumu yanyeenyanga mutwe ng'ebisomwa mu kiwandiiko ekyo tebikkirizika. Wiiki nga 2 ezaali ziyise, amagye galumba amakamu yali asula Namirembe ku ssaawa nga 9 ekiro ne bagaaza nga banoonya ebyokulwanyisa kyokka terikyasangibwayo. Ku Conference Center mu Kampala ebyokulwanyisa byalagibwa abamawulire ng'amagye gagamba nti byali byejjiddwa ku Luwumu ne banne. Okwaza amaka ga Ssaabalabirizi nga naye yennyini mwali kyanyiiza abantu era ekkanisa yawandikira Amin ebbaluwa enkambwe. Okusoma obujulizi bwe kwaggwa okusinziira ku bakka, buli muntu yalagirwa okuyingira munda awateesezebwa olwo ate bannaddiini ne balagirwa beeyawuleko bambuke mu kisenge ekya waggulu. Maryamungu najja n'ogukufulu ogwakolanga kulinganga akafudu nakuliko n'ekijegere n'ateekako naga nti kati mugira mulinda awo kati ebinaabatuukako nja bibaddiza. Ekiseera kyali kya kutya naye bonna wamu baafuna buvumu okwebuulirira n'okuyimba ennyimba ezitendereza Katonda. Bino byonna nga bigenda mu maaso, Amin yali ku ludda lwa wooteri eyayitibwanga nayo Mashon. Ne tuwulira Amin ng'azze nga bamukubira mu ngalo, bamukubira emizira nga bakola bati abaserikale bali akati n'alyoka ababuuza tukole tutya bannaddiini abo ab'obulimba abasomesa okunywa musaayi, abo bakanywa musaayi okutandira ne mukama waabwe Luwumu, tubakole ki? Nga baddamu mu Luswayiri. Kati n'agenda mu maaso okwogera by'ayogera, bw'aba ayogera kandi n'onsibuga ne Bishop Sese Kibengere ne batandika oluyimba lwaffe. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. Oluvannyuma lw'ekiseera, Brigedia Maryamungu agambibwa nti yali yeetala okufa ku olwo, yakomawo gye yali agalidde bannaddiini ne bachaplain ab'amasomero, amalwaliro n'amagye. Yategeeza nti Ssaabalabirizi Luwumu yali mukwate ku byokulya mu nsi olukwe era waaliwo akavuvungano. Kati Bishop Wani n'akwata omukono omulala ogwa Ssaabalabirizi nga amusikaza mu mabega nga naffe tukutte Bishop Wani tumuyambako. Bo bamusika kumufulumya kutwala, ffe tusika kumujjako kumusika kumuza munda. Kati okutusa omusikale omu bwe yajja n'asamba Bishop Wani ku kifuba, Bishop n'ata
Nagwa. Luumu yafulumizibwa ebweru nga bamusikambula. Mu kamoto kamwe yateekebwa waliwo abagamba nti yatandika okukubwa abasajja baali bakulemberwa Haji Kabugo, naye yali owa State Research Bureau. Kabugo yafa mu 2015, naye ebyali bimwogerwako teyabinyegako. Bannaddiini baweebwa eddakiika 10 zokka okuva ku Conference Center, naye Bishop Silvana Swani oluvannyuma ddira Luumu mbigere ku bwassaabalabirizi yagaana era yalemera ku maali ya Mungu ng'ayagala kulaba amini. Nengenda noonya maali ya Mungu ne muga nti kati Bishop agambye ye nze nali simbituutya kubanga nze ndi captain ye ali brigadier najja n'angamba nti kati Bishop mutwale angambye tusigalayokana mugende mwemanye ebyammwe. Natambula ne Bishop awo ne tulinya lift ne tugenda mu mwalina ogwokuna eri executive nakani suti ya president ne nkonkona naga nti kamwe nnenjigulawo Bishop bwayingira bwati amini baba atugamba nti mutule wansi naga nti ngani atula ku kapeti yejudo musai ngani atula ne gwekanywa musai amugamba mu luzungu nga nti I cannot sit on this floor full of blood nayoka agenda mu maaso ge naga nti oyagala okuntegeeza nti ekkanisa ya Kristo mu Uganda omaze ogiwera kanisa ogiweza okuva lwaleero ojja kuba tosasuula awo nga owepankapanka emyaka ebiri okuva leero obanga ddala Yesu ge tubuulira yafa nazuukira nagenda mu ggulu tojja kutuula wali. Baka agamba nti nga Bishop Wani amaze okwogera ebyo waliwo essimu Amini gye yafuna erabika nga yamubuulira ekitali kya bulijjo. Okusinziira ku Baka, Amini yategeera nti Luumu yali amaze okuttibwa. Kino kikontana n'abalala bagamba nti Amini yennyini ye yakuba Luumu essasi mu kamwa kyokka n'aleka ofumbi n'olyema ne battibwa basajja babalala. Kyazuulwa nti Luumu yali akubiddwa essasi mu kamwa ne mu kifuba, wadde Amini yatuma basajja be bapange obujulizi nti bano abasatu bali bafiiridde mu kabenje. Mangu nnyo abatemu ba State Research Bureau badduse omulambo gwa Luumu ewaabwe mu Kinyi mu Kitugumu. Ssaabalabirizi w'ekkanisa omulamba n'aziikibwa awatali kusabirwa. Amini yatuuka kufa nga yeegaana okutta oba okuwa ekiragiro ky'okutta Luumu n'abaali baminisita be. Luumu yatandika ng'omusomesa wa primary ewaabwe mu Kitugumu. Eddiini yagimanya mu 1998. Bwe yamatira bye yawulira, yasalawo asoma obwawule buwala si mu mbale. Mu 1953 yafuuka omudinkoni ate mu 1954 n'ayawulibwa mu bujjuvu. Yaweereza mu bulabirizi bwa Upper Nile Diocese ne mu bulabirizi bw'eggulu okutuuka mu 1974 lwe yafuulibwa ssaabalabirizi w'ekkanisa mu Uganda, Boga Zaire olwaleero eyitibwa Democratic Republic of Congo okugattako Rwanda ne Burundi. Obuvunaanyizibwa bwali bunene era yabukola awatali kweganya emyaka ena gye yaweereza. Ekkanisa wonna mu nsi emutwala ng'omujulizi w'ekyasa eky'amakumi abiri. Frank Walisimbi, NTV.